chileo chikumbi kamulezi ya kafirwa tatawe alimumbera ya bulumi mchala wazawa kaba masika alimumbera nziku nekati eyo kati toyinza kwesi kamya kwecho no gamba ntituba deo nefa ilo teyaba ndechi nga tesiterete bulungi so yeye mbere badde ku koti ate baganda bafa balala bali ku supreme court okulaba nga tufailing hapo musango okuba abantu bako bwanguzi waffe ngaffe bana Uganda so yeye mbere asimanyo baluwe kibuzo kyonna aluwa bagamba ntirabira bya France kasimadi ngagamba ntibatereddwa abantu abo bakocho baga aba tebatereddwa tebatereddwa those are allegations kubanga fwe tubadde mu koti era kibagambye nti faido sigenda kuterezebwa n'okuwuliriza omusango bayijja kuddanga ennaku z'omwezi munaana kubanga bagamba bashurities abeeyimirirwa tebabadde nga ebbaluwa zaabwe balina okulaba nga gye bazisengejjamu okulaba nga bazigendera n'omutindo waliwo gwe bayita state Antony mu kkooti y'amagye nti alina okuzitunuuliramu kati bail application olwayo tusabye bail application kati batugaye bajja tuddamu ng'ennaku z'omwezi munaana ate baddemu batubuulire oba banaabata oba tebaabate kubanga era kyalabikiddewo nga twakatuuka ku kkooti nti tebayinza kubata kubanga mugoba muti abashurities mugoba muti abagenda okweyimirira abantu kubanga court it is an open press it is a public press whereby you welcome everybody abantu baffe tubadde tuyina ennyonta tetubalaba tetuli nabo kati amagye bagataddewo kiraga nti ne kooti yawambiddwa bebalese balinga abayekera balinga abatalinako ddembe lyabwe kati mu mbeera eno abantu n'ababooda bakubiddwa emigo ababadde bazze ku kooti balooya badde bagaa gwe oli looya ki kati oliwo waliwo omwana nze n'agamba nti nze ndi mukulembeze wa nupu wano badaga nupu nedda genda so mu mbeera eyo bino byonna tubivumirira ebiriwo n'enjagala okubagumya naddala abakyala b'abasibe nkimanyi kwe muli mulaba baganda b'abasibe abaana b'abasibe mikwano gy'abasibe temuggwamu maanyi kino kyetuliko kyekigenda okutereeza nyaffe Uganda abo kyebasibiddwa kigenda kwogerako mu biwandiiko kigenda kwogerebwako mu ssemateeka agenda okujja okutereeza nyaffe Uganda emitima gyabwe migumu Edi Mutwe mugumu Nubian Li mugumu Bobi Yanga mugumu Brian Ssemanda mugumu n'abalala bonna n'abashakira n'abalala so mu mbeera eyo katusabe Mukama Katonda atuyambe tulabe kati katutereeze engeri gye tugenda okuddamu okubakyalira kubanga abakyetaaga obuyambi ekyo tugenda kikolako n'abakulembeze baffe ab'ekibiina kya National Unity Platform tulabenga embeera yeeterera kooti ekomawo nga 8 Februari Jamira bagamba nti yatulugunyizibwa era n'embeera eyamuyisa bubi nga bwomanyi abakyala nti waliwo obulwadde obubalumba amangu ekigo embeera erina okuba nga si nnungi era tubadde tugezaako okwogera ne bekikwatako okulaba tuyambye tutya kubanga to access them in kigo abaana abawala twalemererwa nga bw'okuba essimu nti tubatwalira eddagala tubatwalira ekikolwa ki tebakkiriza awo nno mu mbeera eno tulina okusabira nnyo abaana abawala kubanga n'emmere akawunga biki twabadde tuguze ebintu ne mukyala Nubian Li tutwalira abo abaana bashakira baani ne batulemeseza ne batugamba mbu tulina kuweereza ssente ate ku nnamba ya OC kati ne weebuuza OC zinaatuuka ku baana abaana abawala beetaaga pads beetaaga empeke ze bakozesa mu bulwadde bwabwe obw'enjawulo beetaaga emmere beetaaga ebikozesebwa bingi kubanga kino mwami Museveni nga ye ne gavumenti ye bakipulaninga okubatulugumya babamalamu molaala eyo neggwe kyenkusaba wonna ggwe gy'oli bangi abalinga bashakira abalinga waliwo abaana abatamanyikiddwa waliwo amannya ge twogerako nti Edi Mutwe Nubiani n'abala bangi bali makomera bavunda bangi bali watali kitalya bangi bali makomera mangi tusaba tuveeyo ngaffe bannayuganda tulabe nga tuyimirira mu mbeera eno bangi mwawangudde ebifo by'obwobufuzi mwebase temuvuddeeyo kuyamba baana bano temuvuddeyo kuyamba baana basibiddwa bavundira makomera kilo z'obuwunga 5 nebaza segirinya gwendaba yatwala ettooke mulozi ali mu katemba abaana mugenda mubazaamu batya molaala mwagalira Bobi Wine yabatwalira emmere abasibe abo bangi tubalaba ne muyimirira tunoonya buwanguzi bwaffe ne kati mwakyuse nti nze njagala bwa simanya wa leader of opposition we are not after that si ensonga lwaki twasibibwa si ensonga lwaki tulwanira kati Shakira akomewo oba Bobi Yanga bamugambe nti tuli mu meeting ziteesa leader of opposition yeti nga babasiba lwa buwanguzi
abana tubalwanirire abana tubayambe family zaabwe na tuseje kubana ba Shakira ngoka abamaziga nze kyanumiriza kubanga Shakira okudda bwasanga nge family ye erabika bulungi waluwa babana bambogo nabalala tugezeko okulabanga tubayamba omulimo tuleme gulekera mukulembezi wa His Excellency Bobi Wine kubanga kitukakata kofe ngaba na Uganda okwebulula mu mbeera eno ba Edi Muto bagenda bazaayo ekitali aba Shakira babagizeeyo ekigo naye kati gwe nga gwe andaba essaawa zino webuze ku mutima gwo kiki ky'okozeewo baji bagenda kujja banoonya ebifaananyi ne ba Edi Mutwe njagala kifaananyi naye ng'embeera yeganye so mwebale nnyo mwebalire ddala. I'm not sure. Katire katulabe kutulabe kuwaizwa tubadde yo mu koti olwalero era mbadde omukwaba bavo ku kweyimirira baganda baffe abali amakumi ana n'omusobyo kyenjagalo soko kwogerako mubadde mu omu kumanyi naffe gwe bakuba obubi ennyo mwenago mumanyi era tanaba kubeerako mu mbeera nnungi kooti etugambye egenda kudda ennaku z'omwezi nga 8 omwezi guno ekomewe tubuulire mu kusaba kwaffe kye tusabye era ffe ng'abavubuka ab'omugigi guno ffe tukyakola ebyo ebyateekebwa mu constitution ya Uganda newankubadde baganda baffe bali wali babavunaana okuba n'emmundu babavunaana okuba n'ebyokulwanyisa bye bataloutangako bye batabanga nabyo ekyo kikulaga eggwanga lyaffe we lituuse kubanga omuntu bw'atuuka olwaleero kubanga asobola okuteekako ky'otalowooza mbu ky'obadde n'akikwambaza olw'okuba ayagala okwesigaliza mu ntebe nze ndowooza buno bwe butiitizi obwannakyemalira obusembayo ekibiina kya National Unity Platform kibiina kya mazima nabwenkanya kibiina kya byamateeka era tukyagoberereza empenda zonna eziteekebwawo constitution ya Uganda mu kununula obuwanguzi bwaffe ffe tetwabiddwa naye nakyemalira yalemedde bulemezi mu ki mu ntebe kuba neri mu Western Uganda mwalabye nga n'abantu ab'ewaka tabakkiriza genda wadde n'abo abaali baagala omuwa akalulu yatuuka nga takyakakasa oba basobola omuwa nabo nasalawo babalondere njagala kusaba bannayuganda omuzungu agamba we just got started twakatandika butandisa olutabaalo luno twakatandika butandisa olutalo luno twakatandika butandisa okutwala obuvunaanyizibwa buno tugenda kulwana paka dakiika esembayo kubanga kati gweteeka amaanyi go saagala mulowooze kati luli twali mu direction ya kalulu constitution buli wamu egende waawo emiwaatwa gyawo omuwaatwa kati oguzzeko gwa kooti tukakasa nti bwe tunaba tuvudde mu kooti kooti nyingi twagenze mu kooti y'ensi yonna tuli mu kooti kati ey'ebyamateeka tumanyi nti abalamuzi ekitiibwa ky'ebyamateeka nze nkiwa nnyonyonyo naye abalamuzi tugenda kuvaayo tubabuulire bannayuganda kyono omulamuzi y'ani yajja atyotuuka ku eyo entebe twagala omusango guno omulundi ogusooka mu byafaayo gube gwa njawulo omusango guno gugenda kuba gwa njawulo kubanga njagala mubabuulire abatuwuliza n'abatulaba nammwe abagenda okuba bannayuganda ekisooka mugoberere ennyo biki ebiri mu kutambuza mu musango guno abasibe be basiba babasiba mumanyi b'amateeka basiba bamawulire bakuba bamawulire bawamba abantu batta abantu akalulu kano kabadde kafaanana bubi nnyo n'okusinga akalulu ka 1998 twebaza bannayuganda okubanga paka leero mukyabuuza kiddako tuwuliriza kubanga ffe tuli ba people power. National Unity Platform is just a platform of the political wing ne tulina wings n'ebirala bingi ekiddako kijja kuddako oluvannyuma lw'okumanya nti ffe tetukyasobola tuli mu kugoberera ensonga y'amateeka tuli mu kugoberera ensonga y'okutambuza obukulembeze n'okukyusa obukulembeze awatali kuywa musaayi newankubadde nga pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yaakatuttamu abantu kati abasukka 10 naye ffe tukakasa nti yeffe omugigi ogwatumibwa ogwabe obuvunaanyizibwa obw'okununula eggwanga lino akalulu twakalabye ffenna twalabye akalulu nga bakalangirira mu ngeri y'amancolo
twalabye akalunga bannaffe baba banga awangudde ne tebasobola mulangirira kuba bamanyi nti tasobola kubeera mubaka bamunyomye bino bye mulaba bwe bujoozi bwannakyemalira bannakyemalira babeera ne tuyetyeji bonna gye babeera nayo babeera bajoozi buli ddakiika gye babeerawo babeera buli kiseera baagala okwolesa eryanyi naye buli weboolesa eryanyi ffe tulina kwolesa bwongo buli weboolesa eryanyi ffe tulina kwolesa bwongo nabagamba luli nti bano bo bali mu mirembe gya mmundu ng'ate ffe emirembe gy'emmundu twagiyitako omulembe gwe tugenda okukozesa okujjako pulezidenti Museveni obuvunaanyizibwa bwe tugenda okukozesa okujjako pulezidenti Museveni mwe bannayuganda mumanye nti bulina kubeera bumu agali awamu ge gakola ki ge galuma ennyama tulina kubeera bamu we must be united than ever before omuzungu yagamba nti the strongest force in the world is unity whenever you are united you can defeat anything ekyo bakyogera mu American War of Independence 1776 bwe baba bayogera ebigambo ebyo tebyali byanjawulo tewali kamera tewali buvunaanyizibwa tewali bwongo tewali generation olwaleero tulina generation ate saagala tutye bannayuganda saagala mubeeremu na kutya kwonna njagala babuulira ekintu kimu nze bwe nali ndi muto nayiga okusala enkoko naye nakwata enkoko nenjijako ensingo nenjijako ebyoya byayo nenjiteekako ekiso ne ntandika okuba nga nsala enkoko naye mu kusala enkoko enkoko kate nnema okusala kuba nayo yali ekola ki erwana ng'efuuwa omusaayi mungi nnyo ng'esambagala era nina gwe nali njiwaddeko n'agisala nemuddukako negenda abagifuna kubanga eba tekyalina ki maanyi pulezidenti Museveni alinga enkoko eriko ekiso alowooza asobola okugiremesa kati ebyo bye mulaba akola afuuwa omusaayi omungi ennyo ogumufuluma naye essaawa yonna tugenda muteeka mu sepiki tumulye ng'era enkoko bwemala nekkirizibwa abantu ge maanyi we shall reign on this regime of gun power with people power mwebale nnyo okumpuliriza mwebalire eryo njala bannaaye mwenna manyi nti eno ye first gwe mulundi gwe musoose okumpuliriza gwe mulundi gwe musoose okundaba okuva akalulu kali kabaddewo njagala tutegeere ekintu kimu buno obuvunaanyizibwa bw'okununula eggwanga lino buli kuffe obuvunaanyizibwa bw'okununula ensi eno buli kuffe obuvunaanyizibwa bw'okukyusa obuyinza buli kuffe ate abantu bamaze okusalawo nti ffe twawangudde abantu batuwadde obukulembeze kiri kati eri ffe okuvaayo ng'abakulembeze baani tugaane okulwanira obuntu obutono naye tulwanire entebe ekola ki esembayo njagala okwebaza bannayuganda twabasaba okugenda okwetaba mu kalulu ka Robert Kyagulanyi Ssentamu ne tubasaba mumuwe obululu mu bungi ne bumumuwa era tukakasa bukakasa nti mwamuwadde obukulembeze ffe abali naye tubabuulira bannaffe babalina lwa nsonga emu nti bamanyi ntugenda kuvaayo twogere amazima tutekewo omubiri mu kukyusa obukulembeze ffe abakyali ebweru tetutya tetutidde tetugenda kutya tetugenda kutiisibwa tiisibwa kuba ffe empeke gye tulina ffe tuli bateeketeeke ffe tuli bateeketeeke for this struggle we have prepared our minds our bodies our souls to overthrow Museveni and nobody should think that we are going to change that attitude nothing will break us not killing our friends not imprisoning our friends not abducting our friends even if the price is death bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala mwongere okusabira uganda mwongere okusabira bannayuganda muve mu kulowooza nti bali abasibe be bokka be tulina okwogerako ne uganda yonna eri mu busibe tuli mu lockdown eri unprecedented tulina health prison tuli mu health prison tuli mu academic prison tuli mu education prison tuli mu investment prison tuli mu economic development prison buli muntu oli mu komera ekyenjawulo nti liriko enjegere and we must break these chains mwebale nnyo mwebalire ddala teri kuzikiza gwe mulamwa gwe tuliko era ababogera ku plan b bino tebiri mu plan b nga bwe babagambye the real plan is unseating Museveni twamwambudde mu kalulu katugenda kumwambula kubiddako let him just watch the space mukama katonda bankumire twaze n'essuubi nti baganda baffe abaana baffe bakadde baffe abaami baffe bakyala baffe waakiri tunaagenda nabo naye
ababadde mu kkooti nga tulaba ebintu bwe bitambula nga byonna bitambula bulungi nnyo kusamwesembayo ndowooza ne wabeerayo etteeka eriva mu bwengula ne batwongeramu ennaku endala munaana naye ndi muntu wa bigambo bingi nnyo ababigoberera ku luno ebyange bitono nnyo nsobodde okwogerako n'abaana abo nga bali mu mitayimbwa kye bampadde kye kisinze okunzizaamu essuubi lye mba wakati bagambye temuzikiza bo bakyali bagumu nnyo ŋŋamba bwe nti oba abali emabega w'emitayimbwa bagumu okutuuka nga bagenze bakaaba nga naffe tukaaba abali ebweru lwaki temubeera bagumu kye ŋŋamba nti abali ebweru mugume okusingako bwe mwali mugumye kamba kati emaze okumyumyula hey we can't breathe what do we do alina amagezi ategeere period babadde bakyatunnyonnyola ebiva mu kkooti ku ssaawa eno babadde bakyatunnyonnyola ebiva mu kkooti embeera butya bwebadde mu kkooti kaakati era nga baganda baffe babazezzaayo baganda baffe babazezzaayo mpaka ng'ennaku z'omwezi munaana mpaka nga ennaku z'omwezi munaana bwe bagenda ate okukomezebwawo tulabe ate ki ekinaaba kiddako mu mbeera eno era ne ku ssaawa eno tubadde tukyaliwo tubadde tukyali wano ku kkooti okulaba biki balooya bye bayinza okutuwa biki bye bayinza okutubuusamukko mu byo Thank you so much. My name is Mila. We are here at Machinje, and we had come to make for bail application, which was very successfully done for the 49 comrades, Nubian Lee and the team. First of all, they're in very high spirits. Two, our lawyers made a very, very solid case for bail application. And then there was an objection. You know, this is a military court. I found it very strange. There was an objection from the state, which was sustained by the military court, the chairperson. So the matter has been adjourned up to next week on the 8th to let the state make a response. So the team, the 49, are in very high spirits. However, because of the torture, they went through a number of the young women I saw, they cannot walk, they are being carried and stuff. They are in dire need for health examination and also psychological and psychosocial support. But however, we are very hopeful that on the 8th, they will be able to get their freedom. Because the sureties that the lawyers produced, including me, are very, very substantive. And we remain hopeful, we remain in prayers with them. So we were not given much access to them. We expect to visit them and continue to encourage them because their courage is unbroken. Their spirit and resolve is unbroken. So that for us is very, very strong and very, very powerful as Noob. Thank you so much. Thank you. Already, Madame Zedriga, when Zidin and every gamble, we are coming on. Olw'okuba obutasobola kutereka muntu ali mu mbeera eyo oba muntu mulwadde kutuuka ku ssi eryo
So kinnumye nnyo nze ng'omuntu okulaba baganda baffe ab'obuwala ab'omu struggle mu mbeera gye balimu ey'olunaku olwaleero nga bakosefu abamu tebasobola kutambula naye kkooti era neegaana. Kibi nnyo nti baabateeka mu kkooti ey'amagye gye tutasuubira erina okuhandolinga keesezi nga zino. Naye ne weyandibadde kkooti nga ya kikaaki omuntu waabanga ali mu mbeera eyo ate oba olina okumuleka asobole okudda eri abantu be. So tusigala nga tulina okukkiriza nti nga munaana bajja kubata naye era tusaba mwena mwena abali eyo buli asobole okwongera eddoboozi lye okulaba nti twanguya oba tuteekawo pressure esobole okumakinga sure nti balaba obwetaavu oba okulaba nti batta oyo omuntu nga mulwadde. Omuntu omulwadde talina kubeera nga ayisibwa mu mbeera eyo ate nga ffenna tukimanyi nti ekitalya ekiggo gye babatadde teri mmere tewali bitanda mu mbeera gye balimu naye batugumiza nti bakyali solid era tebatidde era emitima gyabwe tegimenyese. So twagala okubagumya nti tubalabyeko bagumu bulungi atongere bateeka mu ssaala ababali abalwadde kubanga kati Mukama Katonda yekka yasobola okubagumya n'okulaba nti batereera okuba obulungi. Oyo abadde honorable Nyeko Derek owe Machembe. Thank you my brother. Era nga yeyo embeera ekyaliwo wano ku kkooti e Machembe. Yeyo embeera ekyaliwo wano ku kkooti e Machembe. Era tubadde tuweebwa tubadde tufuna ka interview okuva kuba bannabyabufuzi ababadde baze okuweyimirira ku baana baffe ne balooya ababadde baze okweyimirira ku baganda baffe ababadde baleeteddwa okuva lwe baabakwatira e Kalangala babadde tebateebwanga. Baganda bange ngenze basibulira wano okusinziira nga bwe biri mpozi ng'ate era tufunyeewo akapya oba ku muntu anaatuwaayo kwoko ku kapya. Bano bonna b'olaba wano be baganda baffe abamu ku bo ababadde baze okweyimirira bannaffe abali be baakwatira e Kalangala abali mu kkomera kati era baganda baffe ngenze basibulira wano.